Alright, alright, mwabale kule kumira kwa gaka kwa on media tuwa basulizo bali itiranga maulirega wa celebs wa mwe Uganda. Hero nza chikute mu promoter Rafael. Ya, yeah, tukulete da maulirega kwa takumana mwala Zari Hassan. Na basi inga gumba nyinga Zari the boss lady, yaliko mchala wa Diamond, Ivan Ssemwanga. Kigambi wambu Zari Hassan over the weekend ya introducing her new lover, mwaza debe, wabakwe wa ito kuchala mwulimi wa Uganda. Bino bikyali mu mbu era ebifaananyi tubirina wano tugera balaga ku bifaananyi ebyaliikinze namwe mujaji ngemulabe oba kituufu oba bulimba ffe wano agakagwawo media tulina obba w'amawulire agabanga gakagwawo butuufu bwago nga bwe gali bwe tugabawa wano ku agakagwawo media katuwalage ku bifaananyi then tukomewo n'amawulire amalala.